Mwesiwe mchaba lunjawe kumide kwa witu diji, amanya mpita kwa witu di, elanga njagala nkose guno omukisa mbabu ze kwe onaje msinziro kubanga mulaba vidieno, elanga nkosene guno omukisa mbeba ze mwena mwena wa subscribinga kweno YouTube channel, in case wovela nga tunawa subscribinga, mumutima mulunji subscribinga, ama uri guna guna gakavi, gabela obu lamba lamba. So right now muzikili ze mbatuwa yo maulie gafa, galero ongenda kumatandika na maulie gafe. Ogo mchala omuyimbi gwe tusingo kubela nga tuwa gala wano kukuro witu diuji ama nyikiduwa nga Rema na makula. Rema na makula ya video na postinga ku social media platform zenga alaga msanyu funyonyi ni dala. Oruva nyumara bawe ama nyikiduwa nga Dr. Hamza okuvayo na msurprisinga. Of which surprise eno Dr. Hamza teyaji kozeeka. Yabade ne familia ye, ne mikwano ja Rema, ne mikwano ja Dr. Hamza, jabadeo kubela ntino jega, tajikolelemu omuimbi wa fawakavi Rema na makula surprise. Surprise eno yabade ya kubela ntino Rema na makula abamutuwa lako Edubayo kubela nga umuzako ebilo wozo. Nga wamula bao mka video, Dr. Hamza ne baby Amaal, babade bakilia linga tiketi elanga Rema na makula yabade musanyu funyonyi ni dalanga seka. Nga tasobola kulekera o seka. Obo chitegira nga wamugenda kubela nga mweuli yako mka video. Nga wamula bao mka video, Rema yabade kusaidi yeno baby Amaal makati ne Dr. Hamza. Rema na makula yabade alo zantino eno family trip agenda kugenda ye na bawe na baby Amaal. Na yate chasinzo kubela nga chimu surprise nga nyonyi ni dala. Wekusisinka na mikuano jene family member ba bawe. Okubela antino la baba deo bulamba lamba kwe airport. Nga bamulinzo kubela nga bali nya enyonyi batwala e Dubai elanga munange best friend we Eva Namulondo yabadeo bulamba lamba okubela nga awaga elanga munange Rema ratu sebwa ati namugamba surprise okitegeera tugenda nawe totuleka wano okitegeera Rema yasanyuse nyonyi ni dala okubela nti nagenda spending obudde ne family ye ne mikwano je. So kansoke mbawe ka video na mwela bile komuimbi wafu wakabiri Rema na makula nga agenda e Dubai tukumao. Ama. Hey. Mbakwisa yonyo mu video yondoza mulabye omimbi wa Rema na makula wale omusanyufu Dr. Hamza akoze omulimu munene okubera nga akuma Rema na makula nga musanyufu lava jitademu ebisoko every time amkuba surprise ku surprise obo kitegera. So right now abalabi ba crow to DUG muzikirize mbongere yo maulire gafa amalala amaulire gemba lete dege maulire go omuyimbi wa fe amanyikidwa nga Eddie Kenzo tata Amaal twamulaba kema bega konga postinze ekifananyi nga aline muwalawe era nga yali musanyufu nnyo kubera ntino afunye akadde oluvanyuma ntino yali takkirizibwa kubera ntino ngalaba baby Amaal. Rema yamala nakkiriza Eddie Kenzo nalaba baby Amaal of which nebe kubye ekifananyi nakipostinga bana Uganda mala ikinga kino ekifananyi of which Eddie Kenzo right now wetogerera yatadde oluyimba nga kino ekifananyi kye yakozesezanga at cover yoluno oluyimba. So oluyimba baluyita Weekend of which musobola genda ku YouTube channel ya Eddie Kenzo nembera nga mwefu niya luno oluyimba mwetoyongerayo mawulire amalala ngenda kubamba tusako amawulire g'omukyala comedian amanyikiddwa nga Ann Kansiime. Abasinga kufe bannayuganda tukimanyi tino omukyala ono Ann Kansiime ali lubuto era nga munange wetogerera yavuddeyo n'akola baby shower. Of course baby shower yabadde massive bayimbi banji ababadde kweno baby shower
hour of which mwana mwala shuba kalungi yabaddewo bulamba lamba ne family y'omusajja okitegeera ne family ya ankansime yabaddewo okubeera ntino bamujaganyizaako okubeera ntino munange ali lubuto okitegeera nga mauli yambeera mwino okubeera nga mugakola ki muga celebrating era nga munange okusinziira ku colors yakozesezza okudecorating birthday shower eno kyatuleetedde okulowooza nti baby ankansime was today ayandibanga baby boy nawo mumulabawo ankansime yabadde alabikira ddala bulungi nnyonyini ddala era nga nkankozese guno omukisa mwagalize ebisinga tumwagalize masanyu gokka gokka n'olugendo olulungi bwe tweyongerayo mawulire amala ngenda kubamba tusaka mawulire g'omusajja oba omukulu amanyikiddwa nga Frank Gasumba. Frank Gasumba wetwogera right now omusanyufu nnyonyini ddala oluvannyuma lwa muwala we Sheilah Gasumba okuba nti yafunye boyfriend omupya of which Bana Uganda tuchimanyi tino Sheilah ne God's plan balinganga bekwasaganya naye ne kituka ekiseera ne kikola kine kigwao era nga munanga God's plan twambalagako wano crow should you g ngali ne kyana kiwala beyagala okitegeera of which ne God's plan ye yenyine yavayo ne alangirire nsi nagamba nti ye ne Sheilah Gasumba this time chagwe chaweddewo of which bali betadda even before nga tibina bakujja mu kamera Sheilah Gasumba wetogeera right now yafunye boyfriend omupya of which daddy we are celebrating ngamusanyufu nnyonyini ddala okusinziira nti ye Frank Gasumba yayagalirawo God's plan day one okitegeera naye okusinziira nti muwala we yali mulavu nnyo ne God's plan nga talina kyakikole yanga omuzadde yenna yenna omuwala oba mutabani we waba akuleetedde omwagalwa obeera tosobola kubeera nti n'omugaana okugenda maaso n'omukwano gwabwe ng'omuzadde oba omusajja omwagadde oba omukazi omwagadde olina kuba ng'obawa mukisa oba okitegeera tosobola kubeera ng'obasalirawo oba ng'obaawukanya ne Frank Gasumba kye yakola God's plan ne Sheilah Gasumba yabawa omukisa okubeera nti no relationship yabwe egenda maaso of which teyakola right now okubeera nti n'omuwala we yafunye omusajja ow'obuvunaanyizibwa omusajja agenda omulabirira ate ekisinga ne taata yamwagadde omanyi Eliso ly'omukulu ewaddugala we walaba oba kitegeera Sheilah Gasumba naye musanyufu nnyonyini ddala labikira ddala bulungi kugamba naye alaga musanyufu nnyonyini ddala era nga wetogeera right now yafunye babawunsa so that ex we wajja okumwegayira God's plan bwe kimutabukako eyo gyali nayagala okudda emabega babawunsa tebagenda kuganya God's plan kubeera ng'atuuka ku Sheilah Gasumba yebyo bigenda maaso mbulamu bwa Sheilah tumwagaliza bisinga ne boyfriend w'omupya gegabagabadde amawulire gaffe wano crow to DUG Mbasaba mwena mwena wana Uganda wabere yunga tunawa subscribinga kwenye YouTube channel subscribinga ama uliye gona gona aga kavi ogasanga wano mbagala nyo mwekume mwela